Baneriza nate mwe mwenna abawagira ttiimu Shushi M99 mujebale kubeera yo mwebale kutwagala mwebale kusubscribing mwebale kusharinga video zaffe mwebale kwanga nga mutu watchinga by the way ntumiddeko mwenna bali Abu Dhabi mwenna bali e Saudi Arabia mwenna bali e Kuwait mwenna bali Jordan Bahrain mwenna bali ku butaka e Uganda mwenna bali e Dubai by the way mwebale kubeera yo Mwebale kutwagala mwenna bali kuwasaganya embeera y'okuzimba mwenna bali kuwasaganya embeera y'okukyusa obulamu Yes, big up abawala n'abalenzi mwenna bali diaspora mwenna bali ku butaka e Uganda by the way bali kubeera yo kya mwendo nnyo era kirungi nnyo by the way Yes, wadde embeera si nyangu naye ate mwebale kwanga nkusaganya wembeeremu oba endala nate this is Shushi M99 Sajja oba Shushi ekweta program ekwa tips mu by'okuzimba ekwa tips mu bbeeyi y'ebintu ebikwatagana n'okuzimba business za njawulo Yes mwebale kwanga nga mutulaba mwebale kwanga musharinga videos zaffe musubscribinga mulikinga mukommentinga Yes ababuuza ebibuuzo mwebale kwanga nga mubuuza naye kyenkusaba kiri nti kasita buli bwobuuza ekibuuzo naawe kiteeke mu nkola kasita nga tukuzeemu Yes for businesses by the way Namba ya fe, tugenda kwanga tujiteka ku screen, mwabagala business, mwabagala kwanga nga mufuna advice in depth, oba ekitwandisenga mwagala ku twin boxing. Yes, mja kwanga subscribe, mja kwanga mutusanga ku WhatsApp, mumbeeremu, oba endala. Naye nga kikulu kya byonna, tujja kubanga tukola ki, ekikulu kya byonna tujja kubanga tu following ebibuuzo byamwe comments zamwe mumbeeremu obendala bambi Yes otherwise mabigakao twakola ku project mabigakao twakola ku project eyokuzimba ekikomera nga tukozesa hollow blocks nga tukozesa bino ebimatafaali wa 99 nga tukola fence eya plot ya 50x100 final reactions nyingi zajja Olinga agamba mbulira kino kati ze bwe mba nkosaga na matafaali amalala gali loko gatuyita clay bricks mba nkosa matafaali ameka Yes questions nyingi naye ate leero nzize kubaddamu nga ngamba Yes singa oyinza okubanga singa obanga ate ozimba ekikomera ng'okosaga na matafaali amalala gagayita clay bricks oba okosa matafaali ameka okukozesa wa cement bumeka okukozesa musenyi obungi ki quantities by the way I'm more serious in quantities to use than the prices kubanga miendo gichukachuka ate mwene nawe gisinzira wawo ogenda kubanga ozimba Yes ate no mwene gusinzira ploti engeri yakola ki engeri yakulamu So, nyizo kugamba nti kujja kubanga okusa matafaali wega ate naye ate nga plot yo ngeri ku slanting area. Nga mu butuufu yeetaaga ate matafaali mangi atagasingako kugenda kugambye. Nga matafaali mangi ruusi musenyu nga nago gweyongeramu fine. So, naye nga wano wo tuba tuwogera nga tusinziira nti plot yo eri walungi nnyo tiweetaaga nti oba ki nga oba ki oba nga oba ki. Nto bakusoka kuteka wansi mitayimu aba kusoka kuteka yo add core wansi webito kale so wantogera nga plot ngeri eri walunchi ndani okirala mayumba manji nyo sanga nti osanga mayumba nga bagazimba ne gakoma ku madinisa mara ne bagazimba ne gakoma ku foundation zi mayumba mara ne bagazimba ne gakoma ku wall plate ne galwawe myaka mingi nyo cyo yizo kwebuza cheva kuchi Oshegera kiyinza kwebuuza kiva ku ki naye ate ng'ekikulu kya byonna tujja kutegeera ensonga lwaki aga mayumba galwawo nga gakomye ku ezo levels oyinza okwebuuza lusa bananyini go oluusi baafa abananyini bo bafuna accident abananyini go oba bafunamu okulemererwa mu mbeera emu oba endala oshegera naye ekikulu kya byonna Ekikulu kya byonna kitujja okulaba oba kitutunulidde saawa zino ky'okuzimba ekikomera kyaffe 50x100 nga tukozesa matafaali gano amalala ga clay bricks tugenza tutya tujja kuba nga tukola bwe tuti
Yes, tujja kubanga tukola bwe tuti. Tujja kubanga tukola bwe tuti. Tujja kubanga tukola bwe tuti. Ojofuna yo requirements zino wa ma. Ojofuna ya matafali omutwalo gumu mu 13. Right? Ojofuna ya matafali omutwalo gumu mu 13. Omutwalo gumu mu 13 tubaze nga ogenda kuzimba plot yo nga walunji nga tuwali nti oba waliwo kaserengeto nga waliwo kino nga walunji ojofuna cement obusawo 50. Yes, tujja kukosa obusawo bwa sementi 50. Sijja kugamba muwendo naye muwendo ogwa gusinzira wawo ogenda kubanga ogula oshegera naye nga yo kutipu ya mabuloko sojibalira kubibira nga 5 buli trip obusawo bwa sementi 50 uleka boso kabali ya mitwaro 3.7, 3.8 mitwaro 4 bwe bityo then tujafuna yo musenyo forward ogwa Alexani pia tujafuna forward mukaga tufune yo na forward kiswa tufune na forward 5 ogwa plaster that's yo musenyo then tujafuna yo ekivera DPC tujafuna meters 20 buli meter sofuna ofsofuna jiwa jitunde 13.5 tujafuna yo had tujafuna yo obuyinja oba mayinja tujafuna just ka forward kamu ate na ogano watu gazimba kuchi watu gaiwa ku columns za gate yes watu gaiwa ku columns za gate so tujafuna forward emu kumitwa rusinga 14 na 15 kisinzira wao gendo ogagola. Yes, gana mainjo wogula, gana ogo wogula, obuinjo wa stone wogula wa atisewa 10 millimeters. Yes. Then, tujafuna yo mitaimbwa pieces inganya na uzi na zotu watu zimba kumuku, watu zimba mpaji, watu zimba mpaji kuchi, watu zimba mpaji kugate. Tujafuna pieces, ena James pieces, munana, tufuna yo na binding wires, kilo nya. Yes, tufuna yo na misumari. Misumari tujafuna yo misumari ya mituwa ronga munana. Jijia kuwanga jitumara. Tujafuna yo mbao. Tujafuna yo mbao pieces inga 20. Zwazi tukolera nga madara. Yes, zwazi tukolera nga madara. Pieces 20. Ndeni na wano wano nga tuzimba columns za ezaku gate. Wa entrance. Auna watu watu kosa wemba auna wenya tugenda hii wa mwuchi kukoto wa concrete. Then, njia watu na yo poles oba kalituns na zuzi nzitu ya mbako tukolera kama dala. Na otu wa supporti wanonga tukola columns wanonga kugete wa kumuliango. Yes. Then, njia watu na funa ya mazi. Kubanga mazi chintu cha muwendo nyo. Amazi tuinzo kwa nga mituwa ronga 10 na 14 na 15. Chisi nzira wawo gena kwangu uzimba. Wezo kwa wanga wawo gena kuzimba nga waliwo kawelo. Waliwo nyanja. Yes. Trick it is as in tuzine sendi zijawa kwa wakachi. Nyinji nyo. Then other requirements. Tujia kweta gaya wilibarupanga jambia. Tujia kweta gaya mbazi. Tujia kweta gaya. Yes, vintu tuno tunonga blades zizo kusala chi. Ezo kusala mitaimbwa. Kwebatyo. Leba stira moge na kwanga yele babera wako tesa. Between wene engineer yao. Yes. So chovala wa leba smoge la konyo nyonya chiri yao. Na enga vera wako tesa. Na enga wogata gata munyo. Ngogeno kuzimba chino chikomera. Choko plotu ya 50 by 100 feet. Wachitigeza nti. Oyuzo unzu kila mubukade mumilioni musanvu kumilioni munana kisinzira the current price of the material zingo water the transport singa water de ushira nga water de rusine leba no nga totade mu leba zino sente ziba za material zizoka obukade musanvu kumunana material ziye kakata wakata koleba oyuzo unzu kwa obukade nga muenda kisinzira ngero wakuteseza nani ne engineer yao. So otherwise video ya fedako wa project ya fedako tugenda kude ku engeri jisobola okola mu hollow blocks. By the way mwamagala iga mwamani na bangama antizenjaka kwekola blocks za angeze nganzo muntu sagala gula
Yes, ye video ye quotation ya project ya pegenda kudako. Otherwise, neyanzege, neyanzeza. So mulinde, yo project mu abagala kubanga abayiga, engeri sokola mochi, holo block sezo. Yes, webale, mbadde sushi M99, mwongero subscribinga, mwongero sharinga videos zafe, mwongero nokubanga nga mulikinga, nokubanga mukolachi, mutubuze ebibuuzo mu mbeera emu oba endala. Otherwise, neyanza neyanzege, big up.